The next performer, ladies and gentlemen, is by far the biggest stand-up comedian in Uganda. Make some noise for MC Mariachi! Omwana gwoyoka nayaya nebere tunula gyalaga kabina kakyaliko yenna atambula akyali wamutana okiwulira akyali mu feeling eziri nnacho tannazaalo manya mukazi wabatannazaalo abandi feeling eziri nnacho ne bwavaamu abaana abatakyalina feeling aba pretending ati bakulya sente kale oli amala okuzaala omwana aba akyatyaki enasanga abasajja nga bewaga ngenda mutta n'omujaka ngaze amaze okuzaala abaana omutte naki mpozi na mayembe oba genda kumutisaki nga amaze okuzaala okiwulira Omukazi wa kama mwabando wo muwasiza abata chekanga romantic ways zimugwamu ero zo pemwe goleta bulavu lavu bulabe ku TV ojoso bambo omukanga muina abana buyetambulira nagala alali mmakage omukanga ma nkulaba kayongo atabita Tacha ati ya wenea vimanyira manyira da. Ni ya kanaka university o kakanga na inofuna feeling. Ma, I can't imagine. Nekajani kakunyiga, I want this. Oshulia. Nemutandi kila wesaweyo. Biyo wana bubera romantic oshulia. Mama wabana, tibacha achakala. Mwine nakuza mwe. Yumba gamba.
muntu atazali kamu kati kumuntu goza la munga kukwe ya kala kulelila abana nika kati dala kwe abana anabali kirachi lubale lubale what yo lubale ya kala abafu Chopala zinatu sisa polise, lulimba dene kwa na ngabulichika cha muka zinchikuwa na nekati kati nero boza, nsoka kubuza singa sente wa mwakula mulimu chikwentani kilo kwa na. Nachizu dente habana abalunji, teli mulunji ata ina peoza chikate wa kulimba. Tumakanda, baba na lubalo, bala tu lubala ya gala abalunji, ata alimuva naku. Usango msajo mgaga ngalima kage, alimuva kage yetu lide, haitakata manike, magaga basoma, akaita. Simon, yes daddy, come and I teach you how to use a smartphone. Natandiko kasomesa, alimudiro. Omunaku bwaito uwe amuyita nachibirige wanji mama jangu mudiro amusanga atudde yambalo olubugo twawe mpeo zina akusima abavu bayine poze chika tutambula masomera gabe tukagenda ogenda nova nogenda ku Ruhana nogenda ku Ruhana Victorious nogenda ku Green Hill amasomera gabe giwe gombo mwana wasomereyo abana balambla era kagamba mami wako mami you are going to Dubai for 3 months nabe million yes Mwezi mulamba bali yo balambula mudungu desert bali yo bali mukulambula abavu e balambula bonna basome Church of Uganda balambula ruddawa akana kamukagamba mama wako mama ku lokutano tugenda kulambula wa tugenda mulago kulaba gwanika bane zika kubulira obwavu chindu chibi nyo kubulira amazima akana leka kulanga kali ke boze chika kaingira muli mwe mizumu jijjudde muli mugwanika bye balambula wali wakayimba ketwayimba nganga tuchali bato tebakulima ntikana akayimba wali watakayimba ko twalinga bato nengere bitundu abana babagaga bye bateka mbyawo kana kubya abafu we twasomera twayimba nganyoka na akayimba ochulira come and see the use of education kataka akayimba bobali ku Victorious Vasi zebateka mu zaukana no Church of Uganda bo wa government bonna basome balema abandali bananagira bonna bayuwe yo damage mwana wonga asomana bakatala bonna basome kata abagagga vasi zebateka mu ero labantu zina future akana kajja bulungi nyo come and see the use of education I am a lawyer nga vasi zina future kana kalota kubaka lawyer kone kavao akane kajja ochuli I am a pilot obuli ya future kakati genda government school nabo baluyimba bateka muzi ndwa domokaga zinamuta ochuli olutandika come and see the use of education I am a polio We will have a home manager. I am a measles. It is. Kwekamba baka jitu vye chavu. Bifa butonga bili nacho. Bana obwavu bubo nyabu nyakubuli ya maza. Obwavu butama bulinga kwana mukazi nga yabija. Ebi ebi ntwe bibili bane ebi atamie. Bana go mtu omwavu abona abona. Aba kazi mbasaba munonye kubasajja abagagga buli kimu kitambule kitya nga kya mulembe kubuli ya mazima. Tumira abakyala ngoli smart weko zeko. Andi baga neno liga agenda kutuwa. Nenga toina program. Akazi ze musobera omukazi abera smart ne yekolako nayambala kakondo enanane kaneka nayambala enjala akajegere na umule nyindo ne yekolako nyena atandika okutambula ngatayina jalaga nomusanga ku diners nomusanga bali ku bitala nomusanga nogambo ba musafeya tutegera jalaga nochuli katobla nyagenda na yingira wano bwati wa yingira wano nalyo kayetala nomusanga mutoyi ku kaunta ku nyama katugota middo kwano genda we wanapanya abakazi banakumba omu yazunga banna Mutule kwa wangu, usuli la. Mwayamba gata simati, ingato ina chukenda. Haba kazi wa kusobe, andi baga anga nene. Ugamba agenda Dubai, agenda kusubula. Ugendo jisalensa umulimu tipi ya lingo mungati kwa Donovo. Buweti. Nene buweti, ya visumuluzo, atademo butibu amanyo, tomato sauce, lipstick. Ulidachika tano na agenda mchigo na bakinga. I can't imagine. Nada munasiga nada. Mubere ne program kubulira amazima. Bera ne program ataba kaze twedde okubona amuna chintu echikwe panka. Nachizudde abana abakulira munako basungo lugezgezi. Osanga yekozeko kumbe ya zisengoye. Kumbe kanaku okakwana ke panka sano nye basajja. Kumbe yekoza olemera ko kwana kagana kati kumbe kachekoza kati ofulume ndongo wedo gendo kagubuka mubaka wanga kepa kanga kamalala ndoka kagenda ku stage ya boda boda jebale kayongo wali ko wa boda ina kwatu mukubiro mugambe amina kisasi nze kwatu alilo bwerere amina kisasi yego beda ali wana yepa kana imire da chikana alinda kayongo yagenze nateta
abakazi bane bayinza okusobera ntumira abakyala ngaoyambadde bulungi oli smart weekozeko nenga empala y'omunda akaddeeri ng'akoze ebintu sasi okulaba abakazi munsobera nika efuusa ekizibu mu bakyala nika ye ekyaganya okutereera okiwulira nze kubuulira nagenda ne mbagamba nonga nakava mu America last year ne mbagamba bwe nakwana mu America namusanga n'obugambo obusikiriza ku nika nakibagamba last time ng'oli alinaka akagambo please enter gently, enjoy the paradise. Welcome to Las Vegas. I'm going to go to the house. Era nina kunyuka oba mubikola mubigenderede mwagala kutubba ama webali mzeeyo mukulu w'ekika webali nyebalize ddala ne maama ku myaka gyo nusu lukumi tula mamo tumazeeko emirembe webati olubaali bwatyo ne nyamukulu yaliwo ku obote ne laba laba amayembe uma wakazadde bamwegomba kaya kamugagga uyo mwagala ojja kitegeera Mujia tu kamulojo mga dadi jangwa lio kajenga avuka. Atali. Mugamba ingira. Atali. Zabie ngamba abachala. Ata abachala nyongero bawa magezi. Yakalo msajja ngomulimu gwakola ogufunamu. Yakalo msajja ngomfunamu ebi ntuwebi. Bibiri nga kukala kata atenga na wokola chi omufuna otia katinga mariachi katinze bwonjagala obo gonze ze bivuru buli wogenda nkula galavu ebivuru bwerere towakana olutuka ku mulyango nga bakubuza gwani muchala portable guy VIP reserved utandika okubala yagala omusajja ng'obuli gwakola ogufunamu yagala akola mulufula buli weekend kiro ya kaabuyi mukamu kinja gibuwerere otandika okubala niyo oli ku musajja abajja keso nano na mirambo bane abakazi bakusomera bannaabe oba keso mwagazaali nze nange abakazi nsooka kubuza mulimu gwokola nga sirina kuwalaavu njagala omukazi akola mu bbaala bwe ntuuka nfunira ebyokunywa yamanya ne manager njagala akola mu wotero olukyala baba bosi muwe entwingiri obala ne katoyagadde atunda amanda bwekyala abagerusa ennyente bane waliwo ebitulalaba ebitasaana yenna omutuukako ng'abulidde muli alinga muyeekera amaaso tega agamba akubega nga yenna ddugalo bakisa alumira kati omba mwagaza ati engalo zaakulubuka amanda akuwewe taalinga ako akukulubula oluwawa ate abakazi baagala okuweweeta bano oba kiki osanga oli ng'ali siyaasa ali ku munnaamulungula kati engalo zonna zijjudde kulaka amanda zaagasala nze saagala abaana baali bakola mu kompyuta nali mbagala nabasiramu abasiba mu kafe nabakoowa namukwana naye nga mpeewe taalinga mbojja engalo zimanyira kunira nenda okuvaako nga wenna enjala zikusaza esaze kwegamba banne nzisimanya oba twagale kikaki enjala size mwambala omulala yali ampeewe ta nelubomukamwe paba ne mugamba obadde kitoomu olwala lwange feeka ajudde ku bakyala feeka ye kati afuuse feeka nkubuulira amazima kati tukuba kisi tukisinga kampuni za bizigo n'omukuba kisi ngaaliko maama lususu wa diru aleruya neviya moviti simanyangaani apeeruuka akaawa tategerekeka okiwuli omukazi omulabira alinga mu merika bw'asembera alinga omusiiga eddagala ly'ensansa tategerekeka alinga alimu musoke mu feesi kwegamba eriiso lireeta maluuni omumwa yero omanyi kala zijjanga weevu buli wasembera kwegafe sima ebye tukalakata laabu ye yaggwereddewo ddala laabu ya uganda yafudde ate abaganda mwayongedde ddala ogyonoona mwayiga okusiba enviiri mubengaabanyarwanda kyovula njagala abanyarwanda wale olabyewo omunyalanda gw'okwana nakusaba ssente z'enviiri zaaki besalira kati ate nga balungi omutolo yesalira kati ate nga mulungi najja ng'akatwe kalinga paasi y'amanda neweekalaka n'okalakate mumaala niye abaganda eva ez'enviiri najja ng'omutwe gulinga oguliko ekidondi mutusaba ssente z'enviiri tukalakata mutwe olinakaabira ssente za ipenso ndya liiso gwe lireete nga lidduga olabo batooliibwe ze ndya liiso abajapaani tebeeri abamonko lwaki mutubonyaabo sala akasawulini nkulyenga mu monko
Simon Wandia, Peter Wandia, Naembo Nabonanga Tavawa, Jagalamubo Nebo, Nebody Rangendo Kwekuva, wake up! Never. So, why are the back one your Mukas at this Mulekara Ruasa, Nagawa, Mariachi Yakarasena Paul Wasa? Since the Sigava Saint, the Sega Send them between the Viachama, Okwasa Makumala Kuendi, Kuendi Ako, Abana Badida, Duakwasama, Tobakulimba. Ule jabane maria chio ya sama ngankuwa saganya. Tuwalisi. Ziteka musente na watenja sama atenteke mwezaji. Teka sende mitundu vye chama. Nganya ziteka. Sinobu vude. Nze singa wanabaga gama loku kalakata. No mgamba dadi ndekene mituwala avili. Naga kulekera. Omusubuzo jije juba. Ania kusesa. Elaze ninga muniga. Omuniga urumugamba sebo ndekera yomutuwalo. Ategu hati. Hati nkuwadeko tonyongela. Ninga muniga, site kamu saint, tambula butambuzi, ze kubufa kubana abagaga. Ata abagaga mu disappoint ze mwinechi zibwechi, chimu. Omugaga nebo bonyu midwa lavu, obato nyu midwa, ngalavu te kuwome de burunji nyo, ochulia, omugazi na kubuza. Daddy, chiba de chitia, abagaga temoge na mazima, mubereko straightforward, temoge na mazima. Kazi akubuza, chiba de chitia, daddy, ah, no problem. Kumbe to uwome dua, yombe la mutima, techina mulamua, no tambula. Mubuli yenga yaka kubuza. Bera ngo muniga omuniga olumubuza dadi kibadde kitya ekisolo to fake situaiti yenjaga ebya mukuba kubadde to ya kubulirira wanti atomedde tedda byakwetoloola okyulira ze kubulira nebe byabasajja abagaga ensonyi zibalinga ensonyi oguli omukazi omwengo tomuka takolinga ogulira nazaala otya wachi kwata kumali kubanga gwoteeka mu sente aina mwabakazi mtu yambo musajja akulese out tula ko wa mmo muwe kudachika nye nonye chupe mu nogenda mu chigo nonye ogenda mu akulese kweyamba tula ko wa mu komu yaya agula bia 5000 na dachika 10 nga alina awe buli kasera tom for sure ko noja no tule dachika 5 choti ko wase kweyamba kasia buloro tulo mu yaya kuwewe teko ategero bati yatomedde ochulira abakazi abazunga babakweka damage goloza ali mukweya makumbe tagalo mukomugwe munkovu za zunga nazo chopana nako ya abakazi abambali biwanfu kati mpagira babimpi nkovu ojitwalo jirabanga tewejjusa ngakalo mwana yambalaka skirt ngakali wano damage ojiroga manja ko malagalia wadalinga gobayo chebidomola obo mulaba go salabo no mutima tyongenda kulya damage nete lichinyiza mukazi kumwambula muloji ngogamba bamukubira ke ntangawuzi pane kamba buli abazi yenanga tategele kika alinga puzzle game eh yamba la mini otuka kutwale ngatwa lunch kola chi nchiraba jopola manjagala nyaba sage abaleta WhatsApp abazungu at first na list zaagala nekati nazetaze ila WhatsApp ekolira dala basage amba wa magazi okwanya omwana ochulira omukwanya bulunja agambye ngenda kuwa love waiso mwezo gutanna kuwa mweleze message ngakusubiza I'm telling you mwezi go mwendanga nya ogenda kwetu livosa mweleze message ngali wawe dear baby before giving me send me your and more message je kata ino kuteleza animoro na ajukube chifana nye na ajukusindi gira it's me Rachel that's my animal osoko jete gedeze uda osoka no zooming anu wete ka no mudiza message yoto soro tuwe mwanyoko Tuwakana, nafa abasajja abakazi bagenda tugamba. Ochulia, Maria chamuledi to give you, send me or whatever. O kubewe, okamusindi kila akage. Mami nimbolo wakwasa maya fawansi. Mama baby, thank you very much. Yeah, Lame mali! Acha, cha, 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 cha. Lentisa. Mulimuwa mkaza akulida sente nota yomba. Katione buandia. Yena kunkumuka bukunkumusi niye gonodia umanyi mgunja ino limbo rugamba teka sente wokola chi wola kati ya wobola bawo neyo sango linga zunga ne koloni ya sura sente wada ba ekala
umuni mwa mukazi go tunuli yaba no kama singa sanga mama wabana no bie tebava wakaba nak kwama kanzi none mukaga nine ebizibu kan kuita ko na ruoga kama tatania zaniaze tata lenye bali dalamu kama kumpero mukisa tata ojozeo ochi amanje bali ko omuganda gambe mpologoma ita na mpologoma okozotia Yaise na okay yaise na mpologoma jinne ah nachi abali mpologoma te wabulango okozote woo banange abali yango te wabula kamio akamyuka inamu era laba kaka nga kamyu hello naye mpadda dinja kuwa nja kuwa muwenze nja kuwa mama kamyu nyamba mune webale kuliwa baina mulamwa bali munange thank you very much Obulungi bw'obusaanizo. Oh my God, I five. Oh yeah. Ne bakazi banno babyagana ne tebamanya. Agenda okwetereza nga nfunisa olubuto wa boda. Wanji mugagga nzija kibirige kankuyiteko. Tata, thank you very much. Mukama ko. Webali baby, oh my God, yeah. Nyanza simanyi dainazo bakazi abalungi muvaawa. Ffe tulinga abatannawasa. Bwenzibiriza nenda bowe kanda bila ddala omuyekera oba muvaawo abakazi bebukoto mwena muli balungi ye nina omukazi ewa banne tubeera n'abakazi ffe betwawasa ng'olinga yawasa akalango kabukedde buli obulango bwabukedde bumalamu amaani otudde oli mukulya mmere batandika obunyonyi obugwe buwonya empana babuwonya aniya wanji bebe Thank you very much, darling. Oh my God, never dala. Nana wali omuga. What you mwe kwese no? How? Entisa. Maria chano gabunazie. Esanyo. Wanji, na wonkola ko. Bane monsonyo kasoka ntedeze na kuyange. Mama yansiranya. Tata niyaze gumbaye. Tata nyanza niyanze gebamta ms mariachi tata yafa mama walita ina mulamwa ye kubuli amazimanze kola babaganda bange nze nino batereza future na yendi bubi nyambira dala tata mukama kumpi 15 zibula ko tata nebizi kole 5 nebizi kale zijja kuli nya boda zino kanze yambise bizibu obugalo tata nyanza niyanze ngenda kupa nyamba buyambi munange tata elenye ali dala nebizi bu Temuseka munange rabubuti ni bwendi ko ninga asula kuyaka Tata niyaza niyaze ge 14 ge Ananga bakagaba olo mukagala ka comedian ajira nankanga antutte muzu tata olenye balire dala mama mwe bali kuboga nice linga kalenda tekola nsubi no wako ogujje guyina mwe bali nyumwe balire dala tata bale kulya bana ba mukisa singoli na rufenya Mugaga niyanziza okala katumwana we kisirani nebali okaba kuyiga tugamba go batakawesa nokayiba nnaki mama baby thank you very much oh muzee olaba bakusinga obutoze baleta waleserwa so omuntu omukulu kole ebintu ebijja myaka jo waliwo kubayekera kole etaano bategeero bedda bageya sima muzee yagwamu kumbe obakema Ate video tato tandika ne video noddaka etano siruwalira mulya. De manyata midde. Na yali kumulamwa. Bande manyi yavudde ko na etata alikiria kati. Tula wansi muzee tula lubali tatuka. Tula bakulaba. Bambi, tuka mukazi wate disemeri mu tiffin bwe bite byempewo. Yes, okay, never can I move every fan and you only one. Gunomulim Gunyum over night. Gunomulim Bunsome Quasa man. I am Mavica Cow, Quadicundi, Mavigu Quasa. Yes, Sama Mavica one me answer.
Zewe jakulete ezibu twali mwezange zemuti. Umuliva ya itula wa mtonyongera tonyongera. Tonyongera. Tula tule kote mulinga wema tula. Balancing na kuyange. Kali abachala ngerato zala muze bie mbagamba. Zizi no. Balancing. Hey. Ninga musubuzi wante. Enyane vude mmeka abachala neyo kena no kwando mkazi ona nyamba chiko maria chi. Oya sama bwasa mika anja samengo zunga ne bitundu bye bye chama. Libwa baboda utandike bakolimira. Nianza ni zikube bulungi kwa kamera sembero mtoko mlinga jinjali okumalalo kuba bulungi. Ba bulungi nyo otekeko timalia cha awere dwo buyambi. Abachala ngo nasula nango obugalo. Wali watu omulala mpito munja kazachi. Hanyongele muno obukodo bwo kuveno kati. Tata kanzi je mzee. Nabya mpita side wa. Tata nianza nianze ke thank you very much kwa kama kumpela mukisa. Zino mmeka. Zee. Wero barugendo bonta de mu amp sikati noza. Zino amp ze kabale. Umuntu abadde mbwe tano konze za mubiri. Anna. Ave for DC. So go kanda ke kasa ne dabata. Wana sonyi olukumi lero siru kwata. Ninye kilase no VIP kati. Awo tuli kumudamwa. Etano jikola kanyangu wena mangu. Ninja! Lukumi ye wanage. Lukolo lugula mo muguwa. Lugia kola anjadu sasura toi yoru kare. Sina chakola. Neyazane gabampadde kubuyambi mukama abampeera omukisa banaga bomujje muzeewo atampadde bobodde bakuba katayimbwa zigendere bwerere bobo otye nyondo mpo omutwalo zitera kutuma nebitatuukirira nodiwadde wesootinga kanziteeke bano balowooze nkyali bubi babeerewo bbiribbiri sitekawo bwetaano kati abakazi batansedda pulogulamu yogayo mulava nze namwagala dda. Sola butamzali da. Chichi ozandi. Chichi sinyuma kuzalam. Eno figa mbuza mbuza babi. Nzela bakazi mba gamba. Ochali mwana muto. Linda kukatunu nyo. Ndivu vi. Wekuba lidu wekuba lidu wa. Tate wale nye vali dedela muka makumpero. Mukisa kanja samire wanatika dinchada yumbani nakatani kanibampita. Kanzije mama. Esanyo. Guno umuli mutoguma nyidiguli. Abatikire bakolima singa twaya sama bana kama kama nyamba ne bayo wa dola mbanga talum nenga 10 si dola ya 10 tata ni tata lenye wa thank you very much thank you tata uli wa luzungu uli wa luganda nso kuchusa bulimi ndo for English lusoga baba nakubona yuwe uli wanda ulo baba akubaba soka munta makochi mu lugambo ningamba agala soka bayino lugambo kwando mukazi omusoka nakubulira abasajja abaka mwagala golinga gosa sudde baby thank you very much tukube bulungi teka ko asanze tata wa bana be wanpumira mutima abasoka mbagala manyize buligwanga ndina ke kirungi ne kibinjogera silimba abasoka mbagala ne kibanta myako chintu echi kubana lugamba wanji kwasa makuwedde sobola kudamu kwasama sobola nze mbabulira amazima wamma wanji mugagga tata wanji nufukamirera onaka wa maji fukamide tata mpitide coin ngule butwa tata zede mufukamire ndi bubi nyonzo gola ba pe mitwali tano kupangire banyira zibuna obali elumu kwate bayina mulamwa kwate omukaka wani ona ono tata musakaza chia manu vukate bilaze tata jebale wanji bana nchetereza wanji tata nianze nianze.
Mchala gamba nazula. Mzimbinga yali yanemela ko. Siba kuloga sandi telete. Wanji. Baby, thank you very much. Banango yaka. Ulinga liko solido. Hello. Omukazi omulungi wasingira amanyi. Oja nakakazi akalungi ne bakubuza mukazi wali. Wano bagamba kakali. Naye oja n'omubi. Bakubuza mukazi wali awali abanji. Teri awayo mukazi. Obanga zene mbega. Chofanze banne ebyokuwasa. Katifa abakazi betwawasa twejjusa. Ate banange kizukiri ekintu ekyo. Ababi bafuna embuto. Ogenda n'obeera n'akakazi nga kalungi n'onoonya olubuto ne lugaana. N'ogezaako ne luyingira ne wayita wiiki egi ne kakubanga kakaaba. And I can't imagine. Lufutemo. Ndabye obugere n'ogamba bannange. Naye ababi ogenda ne weetamiza n'ogamba koddeyo kigobe okikube kifulume. Ne w'okuba kifukamira ne botta. Nasibula ne wotta ne kiromera ku. Ne botta bannange. Ate ne kyogera ekigambo ekikangira ddala ate ndi lubuto. Bane ababi bafuna embuto. Nobuli obusungu kyenna atunulanga akabenje atunulanga tate kwegamba tulina ekisibu ekyo abakazi abalina babatambudde babiri nga kuliko omulungi n'omubi kasitoosiya omubi yasooka okukyuka bawulira olugira nga kyakyuse na nga akalungi tekawulira oba lwaki lwaki obulungi bwa obubi bwamaanyi nnyo niwewe ozadde mwana ng'omumubi omulala mulungi alazima omwana aba mubi bannange obubi buyina mpulinga langi ya bulaaka n'owa bulaaka abanaamaanyi njagala baana beeru kati oyambule kana ngulinga alina akazungu n'owa bulaaka oluwaatamira naye mufaanagana naye n'ogamba obaani agenda okulya munne mwena muli ba bulaaka nitofuna akaana akeeru halo mami halo oya maikoria ya wanange bintu bya mukama bibuzaabuza nalyoka ne sisoma ntumira abasoga bali mu nyumba abasoga mbagala nnyo buli gwanga lina bibiri abasoga babaganyo kula bakantu kana kakataliko nfufu kibaga matuli mwavu mutwego gwe mwavu tebacha baka baganyi abasoga naba toro temuina kalaba baba tudde babiri omunyai natandika toli mwavu omutwego gwe mwavu ko musoga baba ulire tetuli bana ku chichi emitwe jemi naku tukole tujitemeko panaka baka baganye bafa ne bagwawo okyulira baka baganye kiringa bw'olaba omutoolo omutoolo yattisa omuganda atya olutalo lwa 86 lugenda lutabuka kati omutoolo asigala bwogu eno mirambo neno mirambo neno mirambo ali wakati addusa akwenagamba kati kanyimirire bambalule sina jendaga nkoyo kufumuka kangume ngenda kufanga muzira nayimirira wakati bwati kataba yakayimirira kumbe omuganda jadduka amubuza gwa kiki tata mukwano gwango bedambulidde kubo tukwatewa omuganda mukwata ku mukono yangwa tudduke tompa luloto nakoyedda mbadde ne waddeyo yangwa tugende kati omuganda alabe kubo libuze nebeba kamirambo jugira omuganda ali creative yeba kabwati adire bifi abitimba wanabenga kubaba ludde bomu yefu yebas kati omutole bamugamba sirika babo bajja no problem nange mbalengera na indi wala weba kawe kweke kale kanne kweke kati kumwe omutolo ombuzi basembera yayi ko mulundi gumu lenda ka ye mundu sigira bangako banaka abatolo chopola olondo muganda wane yamuwe chama ze kubulira amazima abatolo basibu nnyo balinga bola ba mama baba abasajja mbabulira amazima ekikoyeza ba mama baba na kintu ekyo kufuna mama wabana nga mugenda mulavu n'omulemerako ng'alinga agenda okunoba encya ekyebba ekiba kyabbeyi mama wabana abeera wakutoopinga soko funa akaana akato weyagale genda ku university kakuwane amanyagala international lembo swazinigga MJ Ronaldo kakuita bulirinya kumbe gwokasigwa tabala tata kasitechugwa bwepa mama wabana okomewo wakutoopinga omugera yalo buli n'otoopinga n'owummula mpola nolaza umusawo ye omugera gwe yakawunga n'otoopinga n'okipowa kubanga tebambala mpale baba bwerere kiri nnakyo baba akowadda kazi bwazaala ye kyabwa tebakulimba bakowa eno lavu yabeerangawo nga temunazaala mwana okomawo okonkona akubuza ani oyo darling it's me oh my god I love you and welcome back that's a pick azaala omwana ogu mama nyabo peke zikoma okonkona ani oyo tata bebi wegulira onapami abaakooye beta mwa otulira bwazaala labwe gwa buli kimu kikendeera kyembagamba kiringa kwana mwana wa mugaga nga mutambula ekiro obeera ku safe side nkubulira amazima okwanye mwana wa kirumira mwana wa sudiru baana babagagga mutambula musanga abasirikale tulina kyoyinza kwekengera omwana w'omugaga yennyini yayomba n'abasirikale please my dad is kirumira what is your problem where I from is what do you ask us you mean we don't know jayogu mundu look what you know since dad let us go no zunga toyina ndaga muntu no gazuwa
Na yo tambula no muswa swangu no mwenna mutamide. Wa kulira munna ku gwabo na abona da. Eh? Mutambula ogera munyumya go kusoko kulingiza kayongo. Aba ayido. Oganya muita nabwa mi mponya waraji ya kunyuse da. Kilas esigala kilas. Eh? Ne baba yode nga baba yode nga se kubulya. Ne baba yola akana ko mugagga nga bakayode akana kakankana. Officer, I'm sorry, my documents are there at home. Officer, I didn't know ya. Kakaba. Ne oluyolo muswaswangule muvawa. Tubade tuva ku dinazo twagaza cho officer muvawa. Officer nkubulire nkuwe konte even nange. Emiswaswangule kilas esigala kilas mufuna abagana baba gagga bichimu kiterere okyulya atamubule ku mawanga. Omutoro mwagala buli umu buli gwanga lina kyesinga zenkoze lisa teri gwanga lisifunye mukwano gwalyo tebakulya sente omusoga mumanyi omutoro omumerika omuganda omungereza omuzulu nakamuma le South Africa na buli kimu kimanyi naye n'omuzungu yennyini enjawulo eriwo ya lulimi tebalina njawulo era kyebimubifaanagana. You are killing me, push again, that's what I wanted. Oh wonderful, my God, come on baby, you can pump. Wow, yeah, oh bifaanagana okyulya tebirina njawulo kyekirina ku muganda. Omuganda yasinga okulimala buli gwanga ndifunye omusoga aleekaana n'omwetamwa omutoolo bwabumba muli mulaafu akaaba naawe akalakata n'okaabiramu tatoli wa mutawaana oli wanjabulo wololoolo nyongere ebiri nkuwa obukodyo bannange n'omuwa ebibiri kankunyampira ontegeere n'okoowa abo bafaanagana okiwulira noga ngende ku ggwanga ki okiwulira nogamba kaŋŋende kugwa kaŋŋende ku mugisu tebaatula kigambo abanga ali ebimwokya saabiri saaba eyo n'ogoba embuzi n'ogasiina kakala katakataala n'ogamba nkole nti anfune eggwanga ki okiwulira n'ogenda ku munyarwanda givandemu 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 babanga abakubaluga fulo n'ogoba n'ogamba nkole ntya n'ogenda ku mukiga abakiga bampaka feeling ziva kabaale zimala kutuuka kabaale omwewe tayomba n'erwakuba bwasubbalala bannanga akyamuka niyo omutandika ayomba baba iwe noyenda manye kuwande tomuloji ndokuntinkura noyenda kintu tokukireeba oli omusiru kati bolemera katandika mpola iwe konka wankwata nakulya iwe watandika okunsemereza kamba nze ntereero kiteere katawanga tandise okukyamuka okiwulya oyo n'engoba eggwanga erisinga okuba ne laavu eyaddala mwenna mugenda kuwakana ggwanga eri lya mulugwala towakana mujja kwebuza lwaki olw'okuba babi bakalambala lwaki owakana omulugwala kyasinga kintu eki kyasinga amawanga gonda kwa buli ggwanga nze ndiridde nina evidence towakana mbadde nkola research omulugwala nakamufuna emabega kaawo neyo asinga omuganda ye mukazi akulinyisa ensinga mukaaga omulundi ogu yitale Denmark Las Vegas Norway Gabon Juba kireki nenkowa abaganda obufere bwabwe naye eggwanga erisinga lya mulugwala omuganda ne bwakonesa omulavu n'agira n'omugamba mami why can you do that sini nga tuli mukwekalakata dadi I didn't know bye waffe ebintu ebiswaza naye omulugwala abeera ku origino kyemugendako kyayogera ero reta kasoro n'okaleeta boogera bwe bati olukasembeza aro yingira kintu n'oyingira aro burira bwetokoota n'otandika babeera ku origino abalugwala aro enyenya kintu mama yangu aro muganda yiko kona kintu mama yangu yikobe bude yonna okiwulira nali okagira nga mamyofuuye mukire balenga